Mubaana mukimanyi nti gyatubunyidde oba nga tubadde ku live ya Mr Henry, Naye bakadaama, abantu abamu mutama, mutama. Oyo omusajja ku bantu bayamba ku baana bazaayo e Uganda, Asinga ne gavumenti gyoli mu kuwolereza musimaye gavumenti bikoze bitya okufuna obuzibu n'okabira woofiisi naye nga tekuyamba, naye n'omukabirira ye najja n'akujja mu kiyumba oba n'ayogera ne boosi wo n'akusazisa kugonda etiketi ekuzzaayo. Naye nga gavumenti gyoli mu kuwolereza, ne woba okaaba ng'okubira gu woofiisi, tebasobola kukuyamba. Ne woofiisi ekukuyamba, weyogera nemisa eno nebateekako akazito nga babasooka bakuyamba. Naye lwaki temusiimako? Kale gwe batakuyambangako, tunuulira abaana bayambye, tunuulira abaana bazzizaayo ewaka. Banange bakadaama, abantu abamu ku nsi ya Mukameno mulina kye bayita emitima emibi, temwagaliza, temusiima, muyina effutwa. Oyo omusajja naye watakuyambangako, mwe kyemugamba munyumirwa okulaba abaana nga bafiira eno, Naye n'alwana musajja watu nakola buli kimu omwana addeyo, naye gwe nova eri n'omwogerera agagambo weegati. Kale bannange bantu mwe mutama. Bannaye Abannayuganda tetusiima, Abannayuganda tetulisiima, Abannayuganda tetulisiima. Kalibeera ani aliddako afuga oba ani aliddako, Abannayuganda tetulisiima. Nze nabagambye ne mbagamba, bino ebyaffe bwobanga oli kadaama mubijjeemu, simanya nga ndi wa NRM, ndi wa biki, ndi wa biki. Kyogamba Mr Henry yali aganyeko okuyamba omwana mbu ono wa NRM tagenda muyamba, Oba ono wa FDC tagenda muyamba. Bino byaffe ng'abantu, muleke kwesiriwaza. Neka omuntu noveri noyogerera omuntu musimanya nga bikoze bitya mukwano, byonna byonna byogere, oba oli wa NRM oba oli wa biki, ffe tebitukwatako. Wabula oyo omusajja alwanirira bakadaama, oba okitegeera, alwanirira ffe. Ye omuntu gwosobola okudduukirira nga ne gavumenti tekumanyi. Ogenda kudda neno olajja ne gavumenti ekuyambe bwatya ku ddiiru ki, Naye nga sente zobawa nga ojja ku kyeyo nyingi bitya, naye mukwano olajana nolajana ne lukampuni erwakuleeta nga lusinika businisi mannyo, naye notuuka okola bukozi wano eno post, abaana ne bamutaginga nakola live basobole okufuna abatya bwe bakuyamba. Naye kati gwoze eri oli mumusinikirako amannyo. Banaye bantu mwe mweddeko, mweddeko, mutama. Bannange mutama, bannange mutama.